ateke o jacket yo mugana ateke Ayimba. Kale, nkwaniriza nnyo kwembozi mu Eugene Jeffrey Mayanja aka Mr. Wagwan webale kutulaba yona gyosinzira okutulaba ndino omusajja Ragafire musajja yasala akaviri ke kokamaanyi nnyo so go tuli naye aze twayemuko ku mbozi omuyimbi alimpa Ronald omuyimbi wammwe nanyini hit eyakuba lusuku lwa semiti nenda ezigira kawo wotwogerere sawa zino yatandise okuyimba naye butugamba nti yatandise okuyimba tekitegeeza nti yawonye tanaba kuona bulungi naye nga embeera gyalimu mu kiseera kino ekyennaku enkulu ekyokukola kasente n'okola nga abeerawo ne management ye basaze watandika okuyimba oluvannyuma lw'okuwabulwako abasawo so kati endo nga agikuba bulungi nnyo ate mu bayimbi nze ndowooza alimpa bwetuba nga bwe tumaliriza omwaka guno nze mu ku bayimbi gwenja okuteeka mu bayimbi abavuddeyo mu bayimbi abasobodde okuvaayo mu bannaabo abalala n'oluyimba lwe era nsobola okuluwa oluyimba lw'omwaka nze okusinziira nga bwe lukubye bwe lutambudde n'ebirala byonna nze ekyo nkimuwa so nze ndina manager wano aze tuwemuko ku mboozi atubuli alimpa yatandisa atya okugenda ku stage okuyimba mbeera kimwali n'ebirala byonna nsanyusa okulaba Ragafire asooka obuze kubatulaba abatulaba bannange ndi musanyufu okubanga gye muli eyo yonna mutulaba mwebale kutusabira mukama mulungi abadde akyatugabiridde tugenda tuwona tugenda tudda mu system mpola mpola esebo twasooka ne tulaba wano alimpa nga ali mu studio n'omutwala mu studio nakuba n'ayimba oluyimba lwe lweyayimba awo ne video tugikole nekolebwawo bingi ebyayogerwa era yeetonda weewaawo nti omanye abantu baagala nnyo okulaba nti ng'omuntu ali butereevu naye gwe yeetonze naye nti katugeze nti bw'abanga alimpa yeetondera maama fiina nti amubeere nga amulyawo ku lusegera amugambe nnyabo nsonyiwa bw'abanga yeetondera maama we agambe nti nnyabo tulyawo nsonyiwa naye twabyogeramuko n'onsuubiza n'oŋŋamba nti bwana batedde bulungi ebyo byonna bijja kukolebwa ekiriwo alimpa bajja kumulaba mu kamera ng'ali ne maama ng'era balibona kuba oli maama we akuba nti akyali mu ddwaliro ate ne maama ennaku zino ali biza alina emirimu emirala gyalimu mu kyalo naye nga bawuliziganya boogerezeganya tewali tabbo era ne alimpa okwetonda kyali kirina okubaawo kyali kimukakatako kuba mulimu abatabimanya buli omu yali ayogera bibye naye ffe nga management twasalawo ne tumugamba ekintu ekikwatagana ku maama soko kireke kiba kirala nga tetunakola birala kyoba osooka okukulembeza era infact yetondera n'amaama omu yetondera bamaama bonna ab'eggwanga Uganda bonna yabeetondera neyetondera wamu ne maama fiina ba ne maama fiina naye yafuna ebigambo ebitali bituufu n'abo bonna n'abagatta ng'agenda okukola oluyimba n'abeetondera lumu era essaawa yonna mujja kulaba alimpa mu kamera yemu ne mama we kuba talina buzibu bwonna tewaliwo buzibu bwonna alimpa yalinye ku stage esewo mbadde nsaba obuulira omuntu atulaba alimpa obusobozi yabugyewa okugenda of course tubali tuwayawayamuko nga tunakutandika nogamba nti oluvannyuma lw'okuwalwa kw'abasawo na biki byonna yensonga lwaki yatandise okuyimba mbadde nsaba n'atulaba awo omunnyonnyole mwatandise mutya ali mu mbeera ki
Tandikira. Alimpa olunaku lw'eggulo yasobodde okujja mu bantu okuyimba ku stage olw'ensonga yali yakisuubiza abantu n'abasawo bennyini baali baatuwa ekiseera omulwadde wasobola okugamba nti kati akwate omuzindaalo akole ki ayimbe. Alimpa kyali mulwadde naye asobola bakola kutya okwewanirira kati alina emiggo oba akyali ali mu kagaali twamufunidde akagaali twamufunidde akagaali kana katambuza ye mba musindika mpolampola n'ayimba. Alimpa eddoboozi ddamu just yamenyeka kigere ate n'abasawo bafubye nnyo okulaba nti bamujjanjaba kuba kati asobola n'okuyimiriramu okitegeera naye nga tanatuusa kutambula bakyamukolako. Naye kati ssaawa zino ffe ng'abantu waliwo ebintu abantu abamu bye babadde batamanyi naye nga tulina okuba nga tubategeeza ekituufu. Alimpa yeetaaga obujjanjabi yeetaaga obuyambi oludde nga tulina mukwano gwaffe atuyambako nga tetunabagenda butereevu ku kyobuyambi na biki byonna tugenda kutuukayo naye malinnya yosooka otusigire otubuulire kino abantu bakirabye batya bweyaze ku stage okuyimba abasawo bakikiriza because waliwo kati tuyinza okubeeraawo ne tufuna amawulire nga buganye nti oluusi social media oluusi etawo ebintu kati oli ngaakubye omutwe nti Alimpa yadduse mu ddwaliro nga tanaba kuwona agenze ku stage. Abasawo twogera nabo Alimpa mu ddwaliro aliyo mu mateeka era buli process yonna emutambulirako tuba tugikwasaganyiza wamu mu ddwaliro. Alimpa tatoloka butolosi mu ddwaliro tannatolokako mu ddwaliro tannaba era bakimanyi era ne bakomawo buli kimu ne bakikwasaganya bamala mukolako. In fact batuwala omusawo era waliwo omusawo gwe tutambula naye amubeerako awo ku sayidi. Ekyo si kya ssente nnyingi tekiyingira mu expense yammwe. Ffe ng'abaagala omuyimbi waffe abeere mulamu abaagala obulamu bw'omuyimbi nga sigamba nti oba ki waliwo ebimu bye tuteekako keeya ey'amaanyi. Waliwo walina okugenda nga omanyi Alimpa bamukolako buli tayimu ye bwetuuka omusawo alina okubeerawo okumukolako okitegeera kyova olaba mutuwa tayimu tuba n'ebivulu tetulina nnyo bingi naye nga tugenda ne tukomawo mu budde muva ku ddwaliro n'ayimba shows alina okuyimba n'addamu n'atukomawo ku ddwaliro okutuusa bwe banaamusiibula. Nga n'omukyala muli naye? Omukyala abeera naye yabeerawo ku keeya yonna yonna ey'omuyimbi amulabirira buli kimu era ng'omuntu wonoobeera n'omuntu obaye kati eri waffe tulaba abakyala bangi nnyo kati nomamala baawukana n'Alimpa awo ayinza okugamba ze nakubeererawo nnyo era wano wali bubi ng'oli mulwadde naye naguma n'embeera. Nze kyenyinza okwogerako ekitindi ku mukyala wa Alimpa is a good woman. Namulabako awo ku studio bwetwali ku studio awo mukyala wa Alimpa yamufuna tanafuuka serebu balina life endala life y'obwaserebu ebasanze busanzi nga bali bonna nga bali aba ate ne basigala bonna kati ate waliwo nabuno obuzibu kati nyinza okubala life nga 3 waliwo wali nga tannakola linnya n'akola erinnya nga waali alyoke ne wano mu buzibu era bakyali aba kati okimanyi nti eri abasajja nga embeera bwekyukamu kati nga Alimpa bwekyuka nti omukazi oli aleka eri fana anza okusigala nga amulabirira naye wano mukupepe yakutambula kukola ki n'afunayo egaali empya naye Alimpa abaddewo ate n'omukyala naye era Alimpa bwafunye obuzibu naye akoze eki abaddewo. Nze nagenda okukwatagana n'Alimpa ng'omukyala baakwatagana dda bbanga ddene lyesitamanyi naye nange sifunanga na budde kumubuuza naye ebbanga ki naye nga ddene kuba yamufuna beetegeera ddeyo mu kyalo ataba najja mu kibuga so oyo wuwe waddala kyenyinza okugamba wuwe waddala kuba yamufuna from zero. Omuntu akujje from zero wanjawulo aba akumanyi nnyo nabubi n'ebizibu kati byalina mulimu abantu abatagumiikiriza okitegeera n'akubeerako ennaku 2-3 olaba tokyakola toyingiza nadduka oli mulwadde naye omuntu akubeereddewo kuba Alimpa
aba yetaga service nnene kuba wakulabirira ng'omuntu yenna. So kati oyo omukyala we nze kyenyinza okugamba waddala kuba wadda nabasanga bonna beefuna nga oli tannakola nalinnya tannayingiza yadde ssente ogamba nti serebu nnyo bamu ayina ssente ayina kino ayina kiri kitegeera. So nze kyemanyi bajja kukwatagana ate bonna bakyali bato. Kati essaawa zino ttiimu yammwe kuba kati alimpa abawa kusitula kuteeka mu motoka kujja mu motoka kutuuza ku kagaali kumulinyisa ku stage n'abasitula musitule. Mulina ttiimu y'abantu nga bameka ekola omulimu ogwo? Njagala kukitangazaamu ku bantu kyobola nti kati ebivvulu ebisinga obungi nabikendeza kolengayo ebitonotono naye nga obusobozi nga mbulina obutuusa omuyimbi ku show. Ekyokubiri n'abantu abamu bana ba pressure oli wajjangu sikyagala nnyo bakolera olw'ensonga bebavaako obuzibu. Njagala omuntu ampa omulimu oba atuwa omulimu abeere namugumiikiriza ategeere nti omuyimbi ankoledde akalango agenda kujja ku show oba ntuse budde ki nze kennyini nja kuba nga nfubintiriza akadde okkanguya okutwala obuvunaanyizibwa naye nga sikutambulira ku pressure sikunkubira masimu kubanga omuntu gwe mba ntwala mulwadde mbasagala mutuuse ku show ng'ate ali mu bulumi aleme kuyimba mba njagala mutambuze mpolampola mu tayimu yange atuuke ku show. That's why nti niwe ziba show bbiri nga zenkuteze ezo songerako wemba nga nina sheemu yeeyo songerako. So kati eri pressure ng'omuntu gye twalingako edda kudde ne yatufunyisa n'obuzibu eyo twagisaze era sikola zekka nane tiimu endala gye nkola nayo omulimu guno ennyambako n'abakwano baffe abali mu management yaffe. Mwami Nobert akoze kyamaanyi nnyo kulaba nga atubeezaawo. Nobert Events atukoledde omulimu munene nnyo atubeereddewo bingi bisitasobola kumalayo kati kuba bingi. Nobert Events musajja mulungi talina tabbaze akolagana n'abantu bangi abayimbi naye nze simanyi mukwano gwa Nobert n'alimpa gye gwava kwekonekitinga kubanga ebyaddala ba mukwano mwe tosobola kukola na muntu nga si mukwano gwo kubanga eriyo abantu bangi nti ajja gy'oli okufuka mukwano gwo ninga gakukola mu ssente. Ekyo kituufu naye waliwo omuntu ajja fine nga okola ssente kubeerawo naye ng'ate era mukwano gwo. Kati nze kyenyinza okugamba ku Nobert ye mukwano gwaffe kubanga nze Nobert ebbanga lyemulabidde n'ebivulu bye tuzze tumukolerako kuba twakolaganako naye kuva mabega. Nobert bw'abeera mukwano gwo talimba ate akubuulira ekituufu. Kati Nobert yasanga omuyimbi wange alimpa ne bafuna omukwano azze amubeerawo mu show ze zonna nga tamudisappointinga. Ekyokulala atwagaliza mu buno obuzibu bwe tubaddewo bangi batwegaanye nno nkubuulira balaba tukomye bangi bazze batusuubiza ebintu ebyenjawulo oli n'agamba nkusasulidde kino naye ng'alimba naye bambi Nobert abaddewo ne tumubuulira amazima gennyini agali mu kintu kyaffe munda kyova olaba yateekamu ne ssente n'atukolera oluyimba ateesemu ssente atugulidde akagaali omuyimbi mwalina otambulira. So omusajja oyo wanjawulo era nze just nkiwa abayimbi magezi gaabuwa oba nga tonnamanya kye bayita Nobert musajja wa ddala naye ate gundi amwevuma gravity omutujju yamusuubiza omukolera erisho yali ku cricket oval ne bafunamu nendozo butakanyabo bubeerawo bulijjo anti kyolina okumanya kisinziira muntu mukwataganye mutya muntu mukwano gwa atya bayinza okuba nga omukwano tegwatuukayo nga just bya business nga bya business nobanga olwekisajja kutambula bulungi nagamba nga Nobert si musajja ne kati saawa zino ayogera ne gravity ayogera ne palaso
ayogerezeganya nabo naye omuntu osobola okubeera nga njagala kubeera mukwano gwo naye nga gwe toyagala mbeere ki eno bizinesi webeeramu omukwano ewangaala kiremesa abantu bizinesi tebaba na bakyali baabwe baddala bwayinza kugamba kituufu nti bwekiti ne bwekiti naffe abayimbi tulimba nnyo abayimbi balimba nnyo nomba nga oli kyali wange naye ngaebimu nnimba nga amazima tulina matonotono. Abantu babaniriza batya ku stage because manyi nti nno wabaddewo ennyonta yalimpa kubanga abantu bali bamwagala era babadde bamwagala ennyonta ku show yasookedde ddala embeera yabadde etya? Kyenjagala gambe omukolo gwe twabaddeko gwabadde gwa bambayite nti abakungu babitiibwa abantu abaddala omukolo guli gwadde munene ffe twabakubye bukubi surprise kuba badde tebatusuubira waliwo mukwano gwoyo nanyini mukolo eyatuyise nagamba in fact mukwano gwoyo nanyini mukolo yabadde Nobert kakati yakolaganye ne nanyini mukolo namugamba ina mukwano gwange mbadde njala kukuba surprise wabaddeyo n'abayimbi abalala kati twagenze ku mukolo ne tubakuba surprise naye kyenalabye ku mukolo amabaasa gadde mangi kubanga babadde simanyi nankola gye bakozemu wali babadde n'enteekateeka yaabwe nga ya kikungu nga si muntu kuva eno kubuukabuuka kola kitegeera kyebayita ekicorporate mu luzungu corporate event batutegekedde amabaasa kuba badde bo nga beekuŋŋaanyaamu eri bakutegekedde amabaasa lwamu alimpa bamufuuye ssente bambi bamufiidde ddala ssente kuba baasa twagenza oziyuza nga zirimu akantu zirimu obujjanjabi banga bawekozeemu awo omulimu kataimu ke twayimbiddemu ako nga buli omu ateeka kyateeka mu bbaasa tebayagadde nnyo bintu oba nkugambe ntya kubuukirabuukira awo wagwaddeko ab'ebitiibwa bangi netumaliriza netuvaayo eyabadde shemu yabadde shemu twamugjeyo ku ddwaliro ne mwami Nobert tumutwala ku show n'ayimba ku ssaawa zadde nga 2 ez'ekiro tumuzayo ku ddwaliro naye ng'abantu babadde babisinga eddoboozi era nalabyo essanyu ly'abantu erya ddala abakyala babadde basanyufu nga woomanyi nti omuntu ayinza okusanyuka n'agamba abamu kale ng'ennaku ebakwata olw'embeera y'omuyimbi nti abamu bali tebamanyi nti serious ye mwana yamenyeka naye balabidde ddala ne bagamba alimpa nanyumyamu nabo kuba yabagambye ebyaddala namenyeka banyumizaamu bamulimu abantu abalinga bawulira obuwulizi naye nga tebalaba naye alimpa yabagambye abantu namenyeka nenkutuka okugulu nekufuluma namu bwe kuti abantu abamu nga olw'essanyu abamu nga banakuwala bunakuwazi kugamba kyabadde wali kyadde kirala naye nga basanyuse basanyuse ne batusabira ne batwagaliza naye nkeddeko ku makya nga bapromota bankubirakubirakaawo ku busimu nembagamba banaye tukyatereeza mbeera tujja kuddamu tukwatagane kale waliwo nga tuzeeko kemabega waliwo kyenawulira ekyemmotoka of course ebigambo ngera bwogambye wali ngera bwe tuwogera ebigambo bibeera bingi abamu bagamba nti emmotoka yali yalimpa abalala nga bagamba nti emmotoka eyo gye mwalimu gye mwafuniramu obuzibu nti waliwo nannyini waayo omulala nga taali alimpa abalala nga bagamba nti yalimpangise madanya atufuna ekituufu ku mmotoka eyo ebintu by'emmotoka ebyo biwanvu naye ekitonotono kyensobola okwogera ku mmotoka emmotoka teyaddamu ttambula kuba emmotoka yafuna accident nesazibwamu ne bagitwala mu scrub
okitegeera nga tokisobola kuddabirizibwa kyo tewali kyonna naye yingini yali ekyalinamu bano yali byonna okitegedde abano ab'ebidduka bwe batuukira okusazaamu ennamba nti tegenda kuddamu ttambula buli kimu kyonna buli kimu kyonna because waliwo okubanga nga yinonesa ebisinga byonna buli kimu naye nga yingini oba oli awo ekyaso temwalimu kyoyinza kugamba nti kino temwalimu kyoyinza kugamba kino kubanga ffe emmotoka kusinziira engeri gye yatukubamu yeefuula emirundi egiwera okitegeera neyeevulungula nga tuli muli buli kimu ekyonooneka kyova olaba abantu baafa okitegeera akisidenti yaffe teyali yakugezaako bugeza eri yalidde kabusa kyova olaba abantu buli yagitunulako nagamba naye omwo mwavudde ng'abasinga tebakkiriza batulaba nga batulina mizimu nze abantu bakajja batandika okunfiiringa naye abasinga bali balowooza oba ndi muzimu abamu nali ngamba okubira nga tebakwata n'amasimu gange bagamba naye mbagamba bannange nze ndikaawonawo katonda bwatu bwe yansimatula n'asimatula alimpa asimatula ne muto wange okitegeera ali atya muto yavayo naye mu ddwaliro muto wange yavayo mu ddwaliro akyali ku bujjanjabi kati abufunira waka naye ng'ajja kutereera waya akosebwa nnyo ebiwundu eby'amaanyi naye nga ali ku treatment agifuna ava waka ajja kutereera ajja kutereera tuyingira 2023 alimpa 2022 amwetise wadde wajjawo obuzibu obwo naye tukkiriza 2022 alimpa yamwetikka bwe kiri tuyingira 2023 tumenga mu management mbadde nsaba nobutatula nnyo mu byamunda nnyo naye pulaani yammwe eri ki wakati ye tulaba omuyimbi ye agenda atereera agenda awona era tukkiriza nti alunagenda otuuka mu mwaka ogujja mu makati ajja kuba ali bulungi nnyo akyenjagala okugamba bannayuganda kasooke mbeebaze okutuwagira kubanga batuwagidde ne batufuula ab'amaanyi nga tulina just ennyimba nnya tetulina nnyimba nnyingi kuba alimpa yakayimba ennyimba nnya kati omuntu okubanga yakayimba ennyimba nga ziri nnya ne bamugejinga n'omuyimbi aludde mu industry emyaka 15 ebyaddala aba ayimba kati ffe enteekateeka yaffe ey'omwaka ogujja kyenyinza okugamba abantu tuli mu kukola nnyimba era ennyimba ze tuli mu kukola zigenda kubatuukako kuba alimpa ye okusinziira ku ye nga ye omuntu agamba ayagala kuyimbira bannayuganda engeri gye bamuwagidde engeri gye bamusabidde ebizibu byonna okusimatuka akabenje n'ebirala ayagala kuwa bannayuganda ndongo music era agenda atandika okukola music okitegeera ng'akola ennyimba eziwerako bw'azita okitegeera tagenda kulwisaawo nnyo nga luli kubanga tuli mu kugezako okwasaganya management yaffe ne mukwano gwaffe Nobert okutuyambako empola tomanya naye ayinza otusayininga kubanga katusabe kubanga mukwano gwaffe atulaze omukwano naffe tumuli ku kiddo bwe tuti tomanya saawa yonna ayinza okukiraba nga tusaanidde n'atusayininga esebo kale tweyanzeege tuli kwembozi mu UG nkujjukiza nze Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwa ndine kawonawo omukulu Ragafire manager wa Alimpa abatagezako okutuyisizaamu Alimpa yaze ku stage naye ng'era ali mu kagaali naye katumusabire ajja kutereera mpola mpola ajja kutereera sebo nga tumaliriza mbadde njagala obeeko n'obugambo bw'osembyayo bubanga obulina obugambo bwenyinza okusembyayo butwala eri bapromota abategesi b'ebivvulu mutulinde tugenda kujja naye mutulindire ku peesi yaffe mukimanye nti tukyali balwadde tetuli balamu tugenda kuvugira emmotoka ku peesi yaffe tubatuukeko sho ze batutimbyeko si nnyingi naye tugenda kufuba nnyo okulaba kubanga ku Christmas tugenda kusooka kuyimba ku mamerito
Mameri tuboyogerere wetugenda osooka kusanga 2 awo tuloke tugende mu Masaka. So ba promoter mbeere bagumu, mwimbi wa macha abafumbire ebirala bingi nnyo. Pozi ngenda kutumira mwami Nobert byonna byotukoledde. Ntumireko ne Mama Fina. Yadde ndudde mulabako naye ngenda mutumira bambi omutima gwalina maye Mama Fina oyo bambi abamubuzabuza batini ab'olubatu batono nnyo ate bamugatta obwongo nabo baba n'ebigenderera byabwe naye nga Mama Fina naye nga Mama Fina ffe nga ttiimu alimpa tetukulinaako buzibu kabeere enduga tetumulinaako buzibu just ebigambo tubisanga busanzi mu bantu gundi agambye kino kati alimpa tayinza kwewalana na Mama Fina alimpa tasobola kwewalana na Nduga okitegeera tasobola kwewalana na maama we kuba oli yamuzaala naye bambi ebigambo abantu banoonya nnyo likes abantu banoonya nnyo likes banoonya nnyo ebyabyo bisaawo naye ffe weetuli tulina kuwa bannayuganda muziki luyimba kulimba onyenyangamu video bagenda gita sebo nakange gyekali nayitayitako eyo nga mpulira bakawulira kayimba kakawonawo gyekali gyekali ku YouTube Ragafire sebo taata kale toyanze ketukirize tukulekerere wano nange mbadejo from Mayanja aka Mr. Wagwan tujagezangako kulaba okukumanyisa mbeera ki alimpa gyalimu okutuusa nga ateredde bulungi nga bwe yali era nga tukkiriza kuteera bulungi nga bwe yali kubanga abasawo balina bakugu kyebakola bakitegeera ate nga ne management naye efuddeyo nnyo Ragafire we bali Ragafire nkwebaza kubanga naawe oba oli awo wali badde omu kwabo gamba nti kati omuyimbi alabika watakyaddamu kutukolera ssente ono kati wali badde wapaala naddaga gwe kyolina okumanya nze nakkiriza accident gye twalimu yaddala tewaaliwo kupanga konna tewaaliwo ddogo ng'abantu bwe baali babyogera accident gye twalimu yaddala kati sisobola kugamba nti nali mu kintu kya ddala ate nyigira omuntu oba nkole bwetyo oba ntondewo embeera era abo abatondawo embeera ku saidi yaffe nga baali ba ttiimu yaffe abo tebaali baffe baatulimu naye nga si baffe kuba baaliwo mulimu abaavayo ne batwogerera ebingi naye ng'omwana obadde nga naye kubanga alimpa abadde n'abantu baalabirira ng'abasasulira amayumba abaliisa naye ne bakeera ku makya ne bamweyambula ne boogera ebingi so kati kati ebyo byonna twebaza Katonda yabitusimatusa katukwatagane n'abantu abalala abapya abatwagala kuba omuntu aba takwagala gona omwesibako tosobola mwesibako kale toyanze tulabagane mbaddejo from Mayanja aka Mr. Wagwan ku Emboozi mu UG